Nti ku luno njagala mwogere butereevu wano, kubanga ebitali byakulimba, okuggyako nga gavumenti yesudde kazoole Byabakama najja wano n'ayogera ebitaliiyo ate ne bimukubya. Ono Betty Nambooze agenda kuwangula. Agala omulundi guno kansala tayagala kutambulira mu nkwawa zange nga bwe mukiyita. Mulinde kyogere, saagala agende kati, njagala asaba akalulu nga bw'agamba ti bassebo mumpe obululu ku bwa kansala, sijja kugendera mu nkwawa za Nambooze, sijja kukolagana naye, nja kumulwanyisa. Bakamuwe. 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 Oba agenda kweronda. Tegenda neteekawo akadaala fena ne tuyimirira okwo olw'endowooza yaffe. Ne bamala ne bakulwanyisa. Sigamba nti ngenderera kutwalira bantu mu nkwawa zange, nange era sikyagala bwe bakulembeze bannange. Kituufu nnyo ekyo. Naye obukulembeze bubaako owa wano n'owa wano, naye buli lunaku okujja ogambe ku bakansala ne bagamba mbu ebyo byali bya kampeyini, kakati naawe tuleke tuli mu development. Era ne batandika okugamba nti oyo mukazi Nambooze tayagaliza. N'olwekyo basebo ne bannyabo, twagala leero ku luno buli anaasaba akalulu, n'okusingira ddala bakansala b'eggoma, oyogere bw'oyimiridde ku by'ettaka eryo, weyogerere gwe wenyini wokoze eki. Oyimiridde. Ligenda oba lisigale. N'omulundi guno bwe tusobola oteeka akadaala ffenna ne twogererawo, tujja kukateekawo. Kino tulina okyogerako mu kampeyini, buli muntu abuulire abantu wa wakoze eki, wayimiridde, wa woyimiridde, wa woyimiridde ku mbeera zino ez'ebintu. Abantu batandise otunda ebintu byaffe, buli kamu bakatunde, obutale babutunde, paaka bazitunde, amasomero bagatunde, amasomero bagatunde. Netaaga okuba nga meeya muntu w'amazima. Twetaaga bakansala bano nabo okuyiga okuyimiriranga ku maki. Omubaka wa palamenti tagenda kuddamu kuyomba n'abakanso singa ffenna tunakkiriziganya nti tulina okubeera ku side y'abantu. N'omala otunda obutale, n'omala otunda paaka, ate n'olumba abantu abatundira mu mabbali mu road reserves. Kati leero bakedde kulanga buli ali ku road reserve emukono vaawo ekagimu yeritaki. Anti bamuwadde mwezi gumu aveewo. Bakulu, taawa yeeno twogere ekituli ku mutima. Bannansi tukole nabo ekintu kye bagiyita social contract, endagaano yaffe n'abantu abatuwa akaki, tugiwandiikira kadala nga tusaba akalulu. Eyo gye bayita social contract, era gye tulina okunywererako. Bannange, nze newaddeyo buli gwe banaasoma wano, naddala nga bakulangiridde mu butuufu, kubanga olwokuba nno People Power eno, olwokuba NUP naye ewangalira mu Uganda muno, era nemuffe mukyalimu abantu abatonotono abasigaddemu obuze bweri gye twava. Wano tulinawo abantu abatonotono. Enkola yaabwe eringanga yenare. Kusangawo munda. Fenna tumanya ani ani abantu tubadde nabo. Fenna tumanyi wano ani gwe tugenda okuwa akalulu k'obwa meeya atuwangulire. Asaana okuwa akalulu atuwangulire wano mu Central Division. Alinze kulayira. Singa abantu ab'omutima omubi, nze mpulira waliwo abagenze kati ate nti bali Kamwokya abatuyita abalugoloobi. Mbabuulire omuntu, twagala abantu abanakwatagana naffe tukolerere omuntu. Era bannange, nze mbabuulira, buli candidate ayiseemu kwalaali, nze nzikiriza, wadde nange noonya kalulu, naye ŋŋenda kuba campaign manager wa ffenna. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. N'omenyekera omuntu, n'okola otya, n'osimba akafo.